Bible ganti anoonya alaba onoonyeza lazima paka luntuseeko okulemerako kikulu nnyo ya mubali n'emirimu gyonna gye mutuusaako engalo n'okuweereza eggwanga. Obulamu buli butya? Mukama mulungi, tuli balamu ate tuli basanyufu nti tulina emirembe era neewuunya Katonda bwe yakola ebintu bye nti nze essanyu lye nnina bulijjo mbadde ntakabana kulaba nga Uganda ebeeramu emirembe. Ente zange mbadde munakuwavu zaagaana okuzaala, embuto ennaku ne ziyitako. Olwalangiridde Mwami Museveni nti awangudde, buli lunaku ente ezaala, buli lunaku waliwo ente ezaala. Ebintu ebimu Balamu alina abalabe bangi bamwogerera ebitaliiyo. Balamu alina byakola naye si buli kintu kyonna kiringa Setaani. Si buli kintu kyonna nti Setaani yaba akikoze. Kakati Balamu alina ebizibu bye naye si buli kintu nti yaba akikoze. Kati omuntu yali abagamba talina nte, alina kamyu, alinawo akakoko kamu n'obwana 8, gendayo olabe ku faamu yange. Kati bantu babikopa wabonoonefu bwe babiteekangamu. Bw'alina embaata emu, embaata n'ezaala simanyi embuzi. Otegera kale nze embaata nabyogerera wa. So kati bali bakuba ddalu. By the way, essanyu lye nnina nti Katonda n'atuyamba, Mwami Museveni n'awangula akalulu. Kakati regimu y'abagwenyufu n'etatufuga. Sokolinde kati tunagenda muri je embaata ziri kuki nawulira mbu embaata sirina mbaata waine embaata nezaala embuzi ate embuzi nezaala enkoko. Kati antikiriza kyekugambye nti Katonda yeebazibwe eyakomeza Mwami Museveni mu bukulembeze ne tuwona omulembe gw'emba gw'abagwagwa abasirusiru abatoletoole okutufuga. Soogeranga ku embaata ezaala ty embuzi otegera nti abo Katonda yabagaana tebajja kutufuga. N'owayiriza omuntu byatayogere nako mbu nalina embaata nezaala embuzi nezaala ente kati biki ebyo baguba ddalu bakubira n'akayimba wakawulira mbiwulira anti nsina budde bwabwe naye abantu banga nti bakubyemu oluyimba bakubidde oluyimba so kati yakubira oluyimba boonoonefu kyobula Katonda yabagaanyi n'abagaana okufuga eggwanga lino. Ate nakino tumbadde temukimanyi mbadde nina abantu bemaze okuteekateeka abaagala ensi yaffe ne bwe bandimuwadde obuyinza tuba tugenda kuwamba gavumenti. Kiddemu kiwulire kiddemu nina abantu abaagala ensi yaffe Uganda. Otegera mpulira nga twabadde tweteeseteese nti Mwami Museveni n'amala awaayo obuyinza bw'ati mu bagwenyufu abo tubadde tujja kuwamba obuyinza tebanditufuze ffe. We can't be ruled by such nincompoops, idiot persons. Very idiotic. So tuba tugenda kuwamba obuyinza tebasobola kutufuga. Wala Mwami Museveni byagamba nti Amini bwe yakwata obukulembeze ne bagamba tasobola, Museveni agamba tasobola kunfuga n'agenda Tanzania atandika okumulwanyisa. Mbadde nja kulwanyisa gavumenti eyo tebasobola kunfuga nze. Mwami Mvule ndowooza tumalirize faamu eri kuki tugiwunzike. Faamu eri etya? Nkugambye Katonda mulungi naye nga gyeziri ente olwalangiridde Museveni nti nazo ne zitegera nti emirembe girabise buli lunaku waliwo ente ezaala buli lunaku waliwo ate senga teziriyo senga tezizaala. Bannamawulire bannaabala bo basiiba ku faamu yange nga bayigwa okulunda. Jangu oyige nja kujjayo okakase nti faamu yange kyate faamu anti bwe wabanga waliyo nnyiniyo embaata zazadde embuzi anti kati ekibi togeza n'okukkiriza abagwaga okugwagwawaza. Teri mbaata ezaala mbuzi, teri mbuzi ezaala nti naye olwokuba nti eggwanga lyafa ebyo bye bikola amawulire mu bitunda nnyo naye nti okujja okuleeta amawulire gammwe ku faamu yange ne mulaga abantu byenkola kitegera ekyo temukyagala. Naye mwagala ebyembaata embuzi yebase ku nkoko biki ebyo bye mwagala. Mujje mulabe obulunzi, mujje mulabe omuntu bw'asobola okugaggawala ng'afuna ssente mu kafo akatono bwe kati. Mujje mulabe ku nte ekamwa jirikaani y'amata ku makya kwokka n'eyiwa jirikaani mata ogirina ziri ku faamu yange. Abantu mubaleete bayige bave mu kusabiriza bave mu kubba bave mu kulera engalo. Ebyo temwagala kubanga tebitunda mu Uganda tebitunda. Naye nga faamu gyeri terina buzibu bwonna abantu banywa mata. Gwe oba oyagala nti ddala faamu yange mpaayo omuntu omu ng'ayagala lita z'amata 10 oba 2 oba jirikaani 3 buli lunaku otegera ng'ali mu bitundu by'ekale by'empererwe Kyanja, Masoli, Gayaza, Kisaasi, Kasangati,
Kanyanya nga mutusiza ku lujjirwe buli kumakya obagala lita 10 kubanga sagala kuteekamu mafuta nga nkuleetera lita 2 naye olinga alina woteeri ye olina essomero lye olina kiki oba kati nga ggwe ne banna abakulinaanye nemugaa nti nze njagala 3 2 tuweza lita 10 nga twatusizaako faamu gyeri bw'otuba wala nnyo oyinza okugaa nti olina teete mazima luyale nga nva kasita zibanga ziri lita 10 ng'oli kisaasi ow'entinda ng'otwala lita 2 nga leeta buli lunaku ate agange nagasaze kasita Museveni yawangudde gabadde ku 1,800 kati 1,700 lita kitegeeza zizente ezange mu State House nali ndi awo omuyambi wa pulezidenti ow'ekyama nampeereza obubaka nti mukwano gwa pulezidenti akwetaaga neŋŋenda nagenda nzekka mu mmotoka yange tewagenda mu kigulupu abantu nabasangayo busanzi nagenda nzekka abantu ne mbasangayo abamu nga bamanyi ogwasooka tiyatulaba kakati ogwokubiri ogwasooka yatulaba naye tiyalina budde tiyanyumya naffe yatulaba naye tiyanyumya naffe yatugamba kakati mbalabye naye mukomeewo enkya kakati abantu abamu ne bagezaako kubaako bye bamugamba namugamba kino oli namugamba kino oli namujjukiza kino naye mu bye bamugamba ku olwo mu bwangu obw'ekitalo obwo saawuliramu kiri kyoyagala kumanya tugenda kigenda kati kugaddako enkeera ate ne tuddayo namuddayo ku nsonga ki pulezidenti yatuyise kati tuddayo meeting eyo yalimu abantu bangi ebinene ebikonge bya NRM mwalimu national vice chairperson Alhaji Musa Kigongo mwalimu prime minister Ruhakana Rugunda mwalimu secretary general Kasule Lumumba mwalimu abantu bangi so iyi meeting yokubiri ginali president mu byasuubiza nze saali kakati abantu ne bayimuka ne boogera bye baagala nze saayimuka Dr. T. Amale n'agamba nti bamugoba ku radio gye yali akola olw'okwagala Mwai Museveni. Mwai Museveni n'agamba nti gwe tugenda kufunira omulimu ku Bukedde kyemmanyi yatandise n'okukola. Kaakati Khalifa n'agamba nti ayagala kugenda ku university, president n'amuwa basale. DJ Michael n'agamba nti motoka ye yayonooneka ng'anoonyeza Mwai Museveni akalulu, president n'amusuubiza okumukolera ku kyemmotoka. Kye nawulirako nti bajja giddaabiriza, simanyi oba bagiddaabiriza oba bamuwaddemu mpya. Naye ebyo nabiwulira nga president yabyogera. Kakati omulala n'agamba yeetaaga bya security, sikyajjukira oba yali ani. Waliwo yagamba nti security ye si nnungi. Oba yali Isima. Naye Isima twali naye. Naye oba ndowooza yali Isima, sikyajjukira bulungi. Yayogera ku kya security. Ate omulala Ashibaga Kato yatandika na kujjukiza Mwai Museveni nti ebitaala ebitundu ebimu tebyaka, waliwo enzikiza, abamenyi b'amateeka bajja kukozesa enzikiza eyo. Najjukiza Mwai Museveni nti ebitaala biwagamba okuteekayo nga tebigendangayo. Okutegeera kati nawulira ayogera ku bitaala. Kati ate omulala bwe yayimuka okwogera nawulira ayogera ku Mwami Museveni, obeera nnyo n'abantu abalina enkwe, abantu ab'olugambo, ababbi b'osembeza, abatali babbi tobasembeza. Mwami Museveni amugamba ekiki oyagala nnyo abantu ab'enkwe, okutegeera. Kakati sina birala bye nawulira abantu n'ebisinga pulezidenti n'abibakolerako, baavaayo nga basanyufu nga n'enamba zaabwe aziwandiise. Otegeera. Kaakati nze saasaba kintu n'ekimu, saayogera kintu n'ekimu, nasigala mu ntebe yange nga ntudde. Tewasaba President Museveni? Sirina kye nasaba n'eki. Sirina kye era mu vidiyo zaabwe ezimu bannenya mbawulira nga bagamba kale twateesa basajja mivule atwogerere bwe twatuuka eri ate yasirika busirisi.
kakati bw'omala okutuuka awantu n'ekitiibwa kyange na professionalism yange integrity kati oli nayimuka nasaba kinoli nasaba kinoli nasaba kiri otegera kati mba nayogera ki ng'engeri gye tukampeininga si nnungi otegera okusinziira ku ye ng'alina byayagala bye tuba tukulembeza ekyo kye yatuyitira kakati abantu abamu bo ne bayimuka ne batandika okusaba ebyabwe kakati bwe baba nga babisaba Pulezidenti Museveni n'abibakolerako n'ennamba zaabwe ne bazimuwa nga namulaba ng'akutta awandiika otegera kakati nze ekibuuzo kyange bwe kijjira ekibatwazisa ku TV ekibatwazisa ku social media ku Facebook ate ne mubanja nga mugamba mwali ne basajja mivule ng'ate bye mubanja nze saabiwulirako tusoke tugende mpola babanja milioni 8 mubanja milioni 8 babanja zibanja nazikolera ki olunana Mwami Museveni twatula bantu tutesa nti wekolera kino onsasula nazikolera ki basoke bambuli atuwazaaki mubasisinkane mubabuuze olunana lwe mubanja abawazaaki ekyokubiri mubabuuze mubagambe basajja mivule nga ye teyaziwulira kuba ekisooka sinywa mwenge nti ko lunali ntamidde ekyokubiri sina night life nti ndwawo okwebaka nti oba nali nsumagira nga pulezidenti ayogera kakati nze saakiwulirako ekya siringi miliyoni 8 saakiwulirako kyenakoze nga munnamawulire omugundiivu omutendeke nengenda nentuukirira abaaliyo oba bakiwulira okutegeera nembuuza Jeno Nalweyisu kuba Jeno Nalweyisu yaliyo nemubuuza nti zino sente waziwulirako yanzizeemu biri byenkugambye bye yasuubiza abantu era babikozeeko ow'omulimu bagumuwa ow'emmotoka bagimuwa okutegeera kakati nga naye takiwulirangako ekya miliyoni 8 nenvaawo nengenda mu office ya State House Financial Controller ewa madamu Nakyobe nemugamba nti nze ndi munnamawulire njagala okuddayo mu bantu mbategeeze kino kituwulira ku social media ne mu TV ezimu ddala President yakugambako okutuwa 8 naye takimanyi era naŋŋamba nti n'okubaayo nze saaliyo full figure okuggyako ng'alina akatuli ku mutwe abanjaki ekitaabasuubizibwa ajjukiza atya President Museveni oba State House Financial Controller ekintu ekitaliyo mu bisuubizo tekisuubizibwanga nako kati kankubulire kankuyambe waliwo ka gurupu ketwalimu nakayingiramu lwakunoonyeza President Museveni kalulu nga kalimu Madamu Fulufiga Ashbag abo akuyingizaayo bajjo bagundi ba Yisima Dr. Titi yalimu actually no Dr. Titi simanyi bwe yayingira kubanga mu campaign zaffe tiyalimu. Let me put this record clear. Mu bantu betwali nabo kati sikitegeera mu bantu betwali nabo Iganga Kamuli Jinja Mayuge biki Dr. Titi twali naye okutegeera kati engeri gye bamuyisimagolinga ne bamuyingizaamu nange sibitegeera byantabula kakati okusinga twali nnyo na twagenda no bangi twagenda bangi nakulaba nebbaji naye abalala ne baddukayo ngani okutegeera Ashbaga Kato yatuddukako okutegeera era waliwo meeting mutwali ate bajjo n'akireeta n'agamba walya sente z'abasajja n'odduka n'otuddukako naawe ensonga ze kakati n'abala twasigaleyo nze bajjo
Ronald Mayinja Fufigo omwana we yalwala bambi n'avaayo oyo ensonga ne tugimanya kakati DJ Michael yafuna ekizibu naddukako e Kampala naye n'asigala ng'ajja n'akomawo bambi kati niye abaali ku front line yali Ronald Mayinja nze ne Bajjo Dr. Tiona ani amusimagolinga kakati simanyi bwakiyingiramu mu babanja oba byabanja bikisimanyi naye kyemanyi nti byali abanja byakolebwako omanyi si byali abanja yali asaba mulimu omulimu bagumuwadde actually ne sente zagenda okufuna nzimanyi nze sizifunangako ebbanga lyonna linakola ku omulimu bagumuwadde na kino kigatteko sente zebagenda okumuwa nze ebbanga lyonna lyenkoze ku leediyo sizifunangako buli mwezi kakati aba abanja ki kubanga bwe yayimuka bwati yagamba nti bangoba ku mulimu ku lulwo president n'agamba madamu Nalweyiso nti oyo tumufunire omulimu ku bukedde n'omulimu bagumuwadde kati abanja ki mu campaign feze twalimu nze saamulabako okitegeera teyaliyo kakati Ashbaga Kato twali nayo yaliyo olunaku oba olwasooka okitegeera olwokubiri lwakusatu tetwali naye lwakuna tetwali lwakutano tetwali naye lwamukaaga tetwali naye lwamusanvu tetwali naye okitegeera kakati kyebabanja nze sikimanyi kubanga Ronald Mayinja nange ne Bajjo ffe twandibadde tubanja kubanga ffe twakola ne tumaliriza naye Mayinja simulabako nga ali mu vidiyo asaba ssente nze temunnandabako nga ndi mu vidiyo nsaba ssente otegera era kinjagala okubagamba nti Mwami Museveni alina ebizibu biriwa amataage agatunda siringi 4 buli lita nze lita ebadde ku 1,800 nagisaze eri ku 1,700 kitegeeza nfuna sente nyingi mu mata okusinga Mwami Museveni ekyokubiri Mwami Museveni alina emisango mu kooti Bobi Wine yamutute mu kooti kati sente zonna ziva mu mataage kuba ye bizinesi yoka gye tumanyi gy'alina zigenda mu balooya ezange zonna ziva mu mata zigenda mu banka kati nze nina okuyamba Mwami Museveni sisobola kumusaba buyambi ng'alina ebizibu Museveni yeetaaga okunkubira akasimu abeeko obuyambi bwansaba nze nina mu kaseera kano okuyamba Mwami Museveni kubanga amufaffa better off than Mr. Museveni omuguwa eddalu akwata fayiro n'agiwa full figure abanje ebitaliiyo basajja mivule omutegeevu omukenkufu sisobola kwata fayiro n'enjiwa full figure abanje ebitatusuubizibwanga otegera kati mubagube eddalu nze siriimu kati basajja mivule ayogerwako gwe bagamba twalina basajja mivule oyo mu bannamawulire mutuyambe mugende mutuukirire abavubuka abo mubabuuze erinnya ly'abasajja mivule lirina abantu bangi basajja mivule kigwe mwogerako kubanga nze saakiwulirako ate mu bwannamawulire bwange ntuukiridde mu ofiisi nyingi mu miitingi eyo n'omuyambi wa pulezidenti ow'ekyama Dr. Omona yalimu tatekinganga any note of that takiwandikangako wantu wonna kati kyayogerwa nga ffenna twebase General Nalweyiso yaliyo takiwulirangako kubanga nabadde naye ne mugati wange kino wakiwulirako kubanga ebintu byonna pulezidenti byasuubizanga yagambanga General Nalweyiso bikoleko ne mubuza mu bibakugamba kino wakiwulirako General Nalweyiso naye takiwulirangako era byawulirako yaŋŋambye yabikozeeko ye yakubira Kabushenga n'amugamba appointment ya Dr. T. Amale aweebwa omulimu nti pulezidenti yagambye n'omulimu bagumuwadde ow'emmotoka bagimufunidde owa aganaaga Kalifa aganaaga yasaba scholarship mwayagala agenda kufuna degree okitegeera ne bamusaba aleeta ebiwandiiko ebiraga nti yamala senior 6 okitegeera simanyi oba yabitutteyo kati ebintu byonna byakoleddwako bye baasaba ate asaba yali basajja mivule nzekka nze saasaba nze kyendowooza nti bakyamu bandibadde basaba ebintu ebiriyo ekimu ku byo bye nawulira pulezidenti ng'ayogera waliwo abamusaba nti obulamu bwabwe buli mu matigga mu kaseera tugenda mu kalulu awo kulonda kakati pulezidenti n'agamba nti okay
abali mu matigga nga mweraliikirira tuyinza obbafulira ennyumba pulezidenti n'agamba nti nze nja gisasula ng'erimu ebisenge bingi musulaawo muvaawo nga mugenda okukola emirimu gyammwe nga buli muntu alinamu ekisenge kye ekyo nakiwulira kakati nze ennyumba nali sisobola gigendamu kuba kati nze nkugambye nti ente zange zizaala nanditutte n'ente zange zonna mu woteeri okitegeera kati nze kyenakola neŋŋenda mu bamu kuba ebitongole ebyokwerinda nendaba Brigadier General Damulira ne mugamba nti waliwo abantu abagamba nti Bobi Wine bwawangula bajja kulya ente zange nga bajjagunya basanyuka njagala bukuumi nze obukuumi ne babumpa kubanga nze nina byenkola nali sobola bisitula byonna nebikola nembitwala mu woteeri nalina kukuumirwa wali babakuwa ndi munene sebo kale naye nze ndi munene era oyo yekka nja kunoonyeza olunyiriri mu bayibuli olugamba nti ababi bafa ng'entuko zaabwe tezinaba kutuuka omusirusiru n'omugwagwa agezaalinye ku faamu yange asinikireko amanyi agezaalinyewo okitegeera bajja kuba obwongo babwiwe tewasinikirwa mannyo wali kakati nze nasaba bukuumi kakati kyesimanyi nti bano baafuna ennyumba gye baali babagambye kubanga nze mu baali balina ogirondoola saalimu nina property zisinza genda mu woteeri ne properties zange baalina kunkumira waka era obukuumi ne mbufuna era ne bazannyo gye nodamulira nti yampa obukuumi kati ekiseera bwe kyatuuka nensigaza obukuumi nze okwekuuma nzeka kubanga nange nina security yange ng'omuntu tomala nziga nnumba sikyamala gafanga kiyenje kati nfiira ku lutalo nga balubu nga nwana naawe ekigendererwa ky'abaana bano kyenjagala otegeera tudde ku kirala ndowooza mulimu si kimu bino byenteebereza baabakuza bubi enkuza embi nze siyinza genda nensaba ssente ku TV that's bad president bimwayogera naye byali byammwe abala tebeetaaga kumanya kati n'obyanika tubanja yatusuubiza nisobola kikola enkuza mbi bwe bate si nkuza mbi nga babakuza bulungi omulembe mwe bali mwononefu kakati ekyokubiri nti butayagala kukola omuntu nga mukozi nga nze ŋŋamba abantu bulijjo nti nze olubiri lwange banka yalutwala otegera naye kati ate nkola okulaba nga ludda nduzaawo otegera kati abantu nga olimu omutima muli ogwagala okukola otegera oba ogenda ku faamu y'abasajja mivule n'omugamba nti njigiriza bino obikoze otya tosobola obutayagala kukola ofuukira ddala kisassalala kitagasa public nuisance kyekisassalala otegera ekinnuma kuteekamu erinnya lyange nange abantu bambalire mu bisassalala ebibanja pulezidenti ne basajja mivule tumulaba bali ku TV babanja kati bateekamu erinnya lyange kubanga nze munene otegera basikire ku nze otegera iriyo ez'abantu bebaagala okusika kikyamu lwaki obanjiza ku TV ezisobola kikola otegera kakati bwe kitaba ekyo nga waliwo omuntu ali emabega waabwe abapika naye twamutegedde tumumanyi mu maaso awo tujja kumwasanguza waliwo munnaabwe ali emabega waabwe yabibagamba mukole bwe muti bajja kubayita eri mugire bwe muti temuzikiza otegera n'abagamba mugende ku TV bweti mugende ku TV bweti muteke waliwo abali emabega waabwe naye kikyamu abantu okusalawo okusabiriza okutegera yes waliwo omuntu abipanga ebyo ali mu bo ate bennyini naye it's very bad ebyayogerwa ebirala sibikugambye DJ Mike tebamukozeeko tiyamale teyafunye omulimu lwaki ate kiri kyebangulirako gavumenti omanyi kyebayita gavumenti omanyi kyebayita state eyinza okubula miliyoni 8 omanyi kyebayita state eyinza okubula nepanga abasajja mivule agende ku TV yeegaane mutebyaliyo olunaana lugisumbuwa ulina sente ntono nnyo gavumenti ekwata miliyoni 3 n'ebiwa ababaka ba parliament buli muntu agule motoka ababaka 5
ezo si sente tebategana kungula mubanguze si sente tekyaliyo mbagambye tekyaliyo nkugambye nti president yagamba nja kubasasulira ennyumba ye kennyini n'agamba nja basasulira ennyumba mufune ekisimbe ekinene buli muntu afunemu ruumu ye mweyebaka tuyite mu kaseera kano actually n'agamba n'okugamba nja kubafunira emmotoka erimu obukuumi muvenga awo mugende mukole kampeyini zammwe ebyo nga mbyogedde kiri tekyali ekirimu abavubuka abo nga nswala okukamala basajja emivule nga nange bandaba ku tv nti nsaba Museveni sente openile bwe nti gwe okimanyi ekirabo Katonda kiyatuwa nga bannamawulire buli office tukonkona ne batugulirawo tuyingira kakati oyinza tukuŋŋamba nti sisobola kutuuka mu office ya Nakyobe ntya otegera kakati Nakyobe mbadde naye otegera wiiki eno mbadde ne General Lwiso okutegeera kati oŋŋamba otya nti waliwo nja kubanjiza ku TV kigambo kya nsonyi nnyo basajja mivule seasoned journalist ndi ku TV ndekaana Museveni tewampa ebyo abaana waliwo ali emabega waabwe actually sinze nzekka naye ngaayagala kwonoona ne office ziri kubanga okugamba nti bali bakutte ebintu byammwe president wayogera bali ba financial controller ne batatuukiriza kitegeeza nti oyagala kwonoona linnya lyabwe otegera oyagala kwonoona linnya lya madamu Nakyobe oyagala kwonoona linnya lya General Lwiso kubanga buli kyonna president kyeyayogera kikwasanga General Lwiso ntegeeza eggwanga lyonna General Lwiso tebamulagirangako kutuwa ssente miliyoni 800 tekyalimu waliwo abantu bano ndowooza abasasula okwonoona abantu bano abakola mu State House Nakyobe talina waagaanira nga president yagambye nti abo basasule Nakyobe neetaaga munoonyeeko talina buyinza Buganda ambuulire je nambuulire ekituufu oba bamugamba ebintu by'abaana atabikola waliwo abasasula okwonoona amanya ga Nakyobe ba General Lwiso financial controller takiwuliranga nako nkugambye nze naliyo ne PPS yennyini wa president yaliwo mu notice tekirimu lwaki babalabisa bano bantu tekirimu so bano abantu mbayita boonoonefu naye mbagamba nti benenye bakyuke muwulira fulufiga ng'abagamba nti mugende musiige enjala mulowooza nti aba abajereka bayiga okwekolera ate bwino gwe tufuna abamu ku bo bafunye ssente empitirivu bafunye kanki tereza kamera kibagamba abamu ku bo bafunye ssente okuva ewa Genosale abamu ku bo bafunye ssente okuva mu State House anti president parliament emuwa ssente z'okuyamba bannayuganda ezo ziri official zimanyiddwa bafuna ssente okuva ewa Genosale abamu bafuna ssente okuva mu State House waliwo naawala bazifuna abo kambaleke si kirungi amanya gaabo okugogera naye ekibuuzo ssente bazikozesa batya otegera bazikozesa batya okiraba kati nze omuntu yenna ng'alina miliyoni 10 nojja gyendi nkuwe amagezi mu myaka 2 obeera miliyoniya anze kati omusota ne gumbojjera wano siyinza gamba nti gavumenti weeyaayo mundaba ku nnyonyi nga ngenda India kwejjanjabisa banunemu obutwa natandika na miliyoni 10 otegera nze manyi okuzaazaamu ssente kyobola Batonda bamu bamasiikini abasabiriza sisobola so ekigulupu wakyedduka ekigulupu nakivaamu empisa zennyini tebalina owulira zi audio ezifulumayo mu kigulupu kyammwe omu yagambye omanyi kati ente zange zibakwasa obujja abamu omu kubo yagenze n'agamba abantu mbu waliwo ow'amagye okutegera waliwo ow'amagye eyampadde miliyoni 2 wiiki ewedde mbu mwenaguze ente okutegera mbadde n'ente mbadde nnumba ente mbadde mu byabulunzi emyaka n'emyaka otegera ente sizifunye kati nga maze genda wa president Museveni mbadde nabyo buzivuddeyo wano nga weegasse ku NRM nedda kakati kankutegeeze gwe mukulu gwokimanyi nti emisomo gyonna gye mulaba eminene mu bisaawo by'omupiira nze nagitandika mu ggwanga lya Uganda kabire mukama wammwe kabushenga muleeta atuulaawo yakoppanzi
kubanga alina sente, alina empapula z'amawulire, alina zi TV, alina zi radio, alanga aggressively yakopanzi nga ndi ku musomo gwa kuna mpira mu bisaawe nkuba bisaawe nze nakitandika mu ggwanga lya Uganda oyinza okugamba nali sirunda so sikitandise kati sikitandise kati abasinga bwe mulaba simanya asomesa bino asomesa biri mujje mu musomo guno bonna bakopanzi boza mu kintu kyange boogera ebigambo ebyokukyayisa abantu ebyokukoona amannya g'abantu nkugambye nti kati nakyobe waliwo abamutajetinga bamafiya bamukuba State House Financial Controller talagirwangako kutuwa milioni 8 waliwo abamukuba General Lweyiso waliwo abali mabega w'abana abaana bamukuba otegera tebamulagirangako kutuwa sente bamukuba bukubi otegera kati waliwo abalala abaagala okulabisa abasajja mivule nti ndi masiikini nsabiriza busabiriza ebintu byange bampa buwi mbijja wa Museveni kati nebatekamu erinnya lyange ne basajja mivule ne basajja twali naye ne basajja mivule lwaki bwe mba musaba munteekamu bwe mutanteekamu tebazibawa otyo otegera kati waliwo abankuba waliwo abankuba okulaga nti oyo musajja buli kalina omanyi kati mbadde ntandise okulaga juzi nalaga ente yange ngezadde abalongo kati ngenda kubalaga ente ku makya ekamajirikani y'amata namba ku makya kokka kati ebyo kati bankuba okiraba okulaga nti sente nzijjawa mu State House nenga tozijja kutegera ate nzijja kugambye nti neganye lwatu senga nange mbadde nzaagala nga kwenyimiridde nandi badde mbegattako wandibegaseko ne tupika ne tubanja okutegera kubanga ate eddoboozi lyange liwulirwa nze buli kenkasikoyebe kati eggwanga linye bonna osobola obugatta kati tebatuwanga kantu konna bannange erinnya ly'amanya gaffe bagaveeko naye akatono ke bafunye nabo bakimanyi ate abamu kubo kati babadde bapromota waliwo ensimbi ezigenda okubaweebwa nga bapromota n'abala temuna ne babipromotinga baatika buteesi manya gammwe kubbirako gavumenti bagenda kubawa ssente muinvestinga essente ezo muzisige muve mu bigambo by'okusabiriza obusabiriza kati nze namanya nga bagenda okuwandiika amanya g'abapromota eryange saaliteekayo kuba saagala byabwereere ate nange nandifunye balinga nkaaga mu bataano bonna bapromota bonna bagenda naye bapromotinga ki wano bapromota betumanyi tubadde tumanyi Abitex tumanyi Balamu tumanyi Keti oli waba Igozi Bajjo otegeera baliga bataano betumanyi 6 7 8 10 kati enkaaga mu abataano bavuddewa otegeera bavuddewa mulimu nze lwempulanga njagala kuwamba buyinza ate lumunja twabukampambe gavumenti eno kati izo sente abo babbi bubbi babawadde biliyoni ne biliyoni za sente gavumenti yo tekimanyi nti bano batuufu bano si batuufu otegera so kakati nze sisobola kubeera mu abo sisobola kubeera mu abo kubanga ndi musajja eyeerandiza manyi okwerandiza entemu n'enjizazaamu ne zifuuka 2 ne zifuuka 4 twogere ku nkolagano yo Nalweyiso kuba kutyoboola integrity y'omukyalo oyo abajaasi balina discipline togirabanga bakulira ku orders mwagala Nalweyiso agabe biki bibatamulagidde era singa bamulagira agaanira obuyinza abujja obugaana nga commander in chief alagidde ndi ate Nalweyiso yaganya okutuukiriza kye bamulagidde nga agaana ati kakati ebyo bya bulimba nakukyayisa bantu General Nalweyiso mwe mumulabye kati nga alina amayinja mangi nakwatagana naye ng'akyalina amayinja matono nga tuline omugenzi Buyondo Africa Damulira tukyakola ku radio nga tumukyaza nnyo ye mukyala gw'okubira essimu ng'oyagala programu ya radio ya TV naaku honoringa naakusaamu ekitiibwa najja Nalweyiso kakati emyaka 10 mabega wali luddawo kuba wali mu bittu kakati tuludde ne Nalweyiso ebbanga ddene otegera y'omu ku bantu abaali abajaasi ne Kasirye eggwanga betwayitanga ne bagirawo otegera ne bagirawo nga tubakozesa okwogera ku nsonga ezikwata ku ggwanga naddala eza security nga bajja mangu kati Nalweyiso saamulabye eggulo nga maze kwegatta ku Mwai Museveni General Nalweyiso tubadde naye ebbanga ddene kati abatakimanyi kati kabakitegeere tubadde naye ebbanga ddene bwe nali nwanirira eggwanga lino
okulitereeza emyaka 20 ab'opposition bampa kaki emirundi gye bansiba ab'opposition bannyamba ki bw'okimanyi nti nakolako olukwe olw'okuwamba gavumenti eno nali ngisudde mu kwekalakaasa kwa kabaka okugenda e Bugerere okimanyi nze nali nduumira nga njagala kusula gavumenti nkulembere ku ggwanga lino kakati ab'opposition babuuzi bwe bankwata bannyamba kaki lwaki bwembeera ku sayidi yaabwe owulira kibeera kirungi bwembeera ku sayidi ya Museveni kiba kibi babadde bannyamba ki babadde bansasula ki era bwe banga ddala struggle eri meaningful olusubi olumu bwe luva ku nnyumba lwaki bwe tebagenda mu maaso lwaki baneesibako no ekyokusasula wali oyagala bakusasule in terms of what wali okolera kumbeererawo wadde mmanyi wali okolera ggwanga eggwanga be bantu lwaki oyagala bakukolera ebyabwereere nga tozza muzigo bwe bantwala ekibuli ab'opposition bameka abaaliyo lwaki tebambeererawo kutegeera lwaki baagala bankozese bukozesa olaba ne kompyuta nayo bwefuna ekizibu oleeta expert n'ogiteekamu sipeeyo omupya okutegeera okiraba kakati nze simanyi ndi musajja mukulu naye tikiraga mpisa mbalengera kulaga ebiwundu bye nafuna okutegeera olw'okukwatibwa bakwata okutegeera kakati lwaki tebambeererawo lwaki kati Mwami Museveni yakabirangaani ng'abantu be bafudde Blaaka naafa Mwesigwa naafa yakubanga Miranga lwaki bo batukaabirira nga president basajja mivula abavuddeko lwaki kibaluma bwebanga struggle eri meaningful oli bwagenda wanaafa mugenda mu maaso lwaki muwemula abantu lwaki muvuma bantu lwaki bavaawinga okunzita lwaki baagala okulya ente zange otegera goli ludda watabiraba ku social media omuli okundira asidi omuli waliwo omukyalo omu yagamba nti twategedde wasula mutambula bwe muti mubuze tiyamani wa kyalo n'ababodaboda bamanyiwo yali abalagirira bajje bankole ki kati abantu abagonyifu batyo nze kankubuulire sigendanga wa Mwami Museveni kubanga njagala ssente matter of fact press conference mwagirimu gye nakola n'emmotoka gye nasaba nsomesa abantu ebintu ng'ebyo ebyabantu okubanja ssente ku TV biveewo abantu bayiga okwekolera nga njagala banyingize mu NADS wealth creation baagenda n'okunyingizaayo kiki kye nafuna mwe mubeera nange otegera akazigo we nali nsula era wensula akamotoka mbadde nako emyaka 6 era kendimu abafunye zino zimpenkoni tobalabye DJ Mike tomulabye kakati nze nfunye kaki amale tebamwadde omulimu nze bangoba ku radio walabiko gavumenti setakusinga empa omulimu otegera amale olwamugobye ye bamuwadde kati nafunye kaki kimugamba nagenda nayo sente nafunye kaki tewali sagala kugira byamba by'abantu abantu abafunyaga kati opposition bweba actually Frank Gashumba yasinga okyogera obulungi agamba nti lwaki mwagala basajja mivula abafiiririre nga ye bwafuna ebizibu temumubeererawo lwaki baagala mbabeererewo nze mbere ku struggle otegera abasajja bannona ne banteekako omusango gwa terrorism omusajja ekibuli yaŋŋamba nti abantu bonna 25 abaafa guwa batta omusaayi gwabwe guli ku mutwe gwo ku lw'ebugerere nti buli yafa nze namutta ekyamazima nali njagala kuwamba gavumenti ekyo kyosikyegana ndi musajja mukristaayo nali njagala kuwamba gavumenti otegera era nawulira bubi nga tegudde otegera kakati baali luddawa lwaki mu kaseera ako tebambeerera walabako n'omu ekibuli lwaki kati baagala nze mbafiiririre nakola choice yange okufiiririra eggwanga era nze nkoze choice yange okugamba nti kambeere ne Mwami Museveni ensonga struggle gye mbaddemu ey'okuggyawo Mwami Museveni tebadde yakuleeta abagwagwa in this sense omuntu bw'abanga awagira yero omuntu ng'awagira bbulu muleke
lwaki tuleete kitta abantu abagenda okuleeta kitta abantu mu ggwanga abatayagala wa bbulu tebaagala wa yero tebaagala alina independent mind ffena tutekwa kusinza Bobi Wine a cult leader baleeta kabaka atakugwako kalulu atavunaanibwa atayogerwako tawabulwa nekyo nekiddukamu nga kigenda kuleeta problem o spirit yeggwanga lyange yeyantwale wa Museveni konze kampagire mwa Museveni tumale okujja bano abagwenyufu mwa Museveni nja kumudira tuli esoting amaanyi muki mu bantu nga bankolera kibanyamba ki nkugambye nagenda nenewola sente mu banka nga nkyali presenter ku radio ne balabanga ntambuzaako emyezi 8 gyokka ne bangoba banka suka ebweru nga nkyali mu opposition nensula ku lubalaza n'embwa zange opposition yanyamba ki awo nga mutambu unali w'amaanyi mu opposition bankolerawo ki akayumba kange bakazimba ne bakazaawo wayogeranga ekigambo kakati wulira olwo kati olwo ompita w'amaanyi ago gaali maanyi nensula ku lubalaza nga sina na sente zipangisa nyumba olwo nali mu opposition omanyi kyangobesa ku radio kubeera mu opposition omanyi lwaki banka yatwala ebintu byange senga nali nsigazza omulimu nandigisasudde myezi 8 ne bangoba ku radio nga sirinawe nzija sente banka netwala olubiri lwange kakati olwo yali w'amaanyi omuntu gwe bakasuka ng'ekiyenje ng'emmese wabweru abantu ne batakudduukirira olwo mbu nali w'amaanyi that's nonsense to me saalina maanyi n'akamu tewali maanyi gaamu ate kati lwe nina n'amaanyi kati ngalina okugenda wa Museveni nafuuka w'amaanyi kati nkuba oluyolabe ettooke lya Museveni bannaye liralula ng'olita ttooke kubanga puroguramu yo wali ebeetunda ebyo byagala abantu bawulire abantu baffe mu Uganda bagala kulya nonsense yekka otegera naye nze nkubira facts as a Christian and a professional luli okutegera nga tosobola kunkuba luyina otambula kati omuntu alunkuba alabe kati lwe nina amaanyi kati buli muntu ye omanye abantu b'ennyamba kaakati abantu bonna kati abakolebwako ebizibu abanyigirizibwa baddukira wange ne mbatuusa gye basobola okuyambibwa ago bayita amaanyi ng'oyamba abantu abakwetoolodde tuli nalimu opposition nga ndeekaana buleekaanyi kati nyiga epesa limu bwe nti oyo ne bamujjanjaba nenyiga epesa limu poliisi gwe badde ekutte ngera bakumulyamu nguzi ne bamuta okutegera kati nina buli kibayita amaanyi Museveni tali lake bulake aliki okusinziira ababadde bamuvuganya w'amaanyi ku bo okutegera Museveni tannafuna muntu w'amaanyi amuvuganya nga temuli byakubba kati kankubulire bano abantu kubuukira kintu kitali kyabwe awa people power Bobi Wine yabuukira ekintu kitali kiki naddira ate ffe bakalimagezi abandi Bobi Wine kankireke kuliko Bobi Wine bamuwangudde lwakwejjako bantu abayitibwa babasajja mivule neyetekako abagwagwa abawemuzi abanywi b'enjaga ekyamuwanguza nze nalina omanyi Bobi Wine bwe yagambye nti sirina pulaani B ne pulaani B sigirina ategera n'abyegaana nze nalina pulaani B eyali egenda okujjako Mwai Museveni Bobi Wine tagirina Mwai Museveni yabuliddwa bubulwa muntu alina strategy esobola kumujjako yabadde alina ogenda ku luno singa wabadde ukyali kusajja nze singa Bobi Wine Katonda yali amusindise n'ategeera abantu abamuyamba okutuuka mu State House nga basajja mivulenzi kasita yeegattako bano abawemula ku social media abavuma abantu Katonda n'amugoba naye nga ogoba guyita musango nagwo kiki ekyo kaakati katusooke tubuuze njagala bannamawulire mwenna abandaba mu nnyamba okugenda wa Bobi Wine mumubuuze ye n'abawagizi be baakubanga Dr. Besigye olw'okukola ebyo lwaki ate naye byakola nga sina babbawo ansa kuba ngenda gibawo bannamawulire mbatuma mugende wa Bobi Wine baakuba Besigye ne bamujja ku platform ne bamuzza ebbali kubanga yali munafu nga talina maanyi gajjako Mwami Museveni ne bagamba nti ffe akaffe bwakakwatamu mugenda kulaba lwaki ate bakola Dr. Besigye byeyakola okutegera kati it's not about overturning
victory of Mr. Museveni si kugenda nti bakyuse byavaamu. Bobi Wine ali mu kukola accountability. Otegera wulira kino abantu yabagamba abatwala mu nsi ensuubize ng'asiba kiwaani ne tubalabula ne bagaana kaakati teyabatutteyo nekiyali abasuubiza nti mwe mumpe buwi kalulu mufune endaga muntu kyokka mumpe akalulu mugenda kulaba kakasajja nze nkeesobolera okutegera teyakasobodde kati ensonyi ezo n'obuswavu owulira alina kgenda mu kkooti aguumaaze bano abagwagwa be abasirusiru be nti yawangula akalulu ezo nsonyi buswavu yaswadde toyinza kukola Besigye bye yakola oba yakabbye oba tiyakabbye walaga ensi nti oli better than Besigye. You are more strategic okutegera politically than the FDC and the rest. Kakati gwe eyalaga nti gwe ku luno ekikyo tebakizanyiramu tebagenda kakwatamu akako omaliriza okulaba Besigye bye yakolanga n'ogenda mu kkooti. Kati kyolina okukola kuguumaaza bano oba eddogo yalijjawa n'afuna ebisirusiru bye byasiruwaza kati ali mu kkooti ali mu kusiruwaza bisirusiru bye nti nawangudde anaabiddawa ebyo biwemula ebyo obiddawa nga tugenze mu kkooti akola accountability nti bannange nze nawangula kyekyannemeseza okutuuka mu nsi ensuubize banzibye ali ku kiwaani kye akyagenda mu maaso n'ekiwaani kye okusiruwaza abo bye yasiruwaza edda naye abamu babuuse ne babuloga be abamu babuuse batandise okuteekayo obuntu gayi abasiba kiwaani baali bamusuubira nti ajja kuba nejje lyajja okulembera batuke mu State House teyakikoze yagenze kwegaana nze siina banange pulaani B banange nze njagala mateeka kakati ekyokubiri kyasibirako ekiwaani ababadde bamuwa ssente agenda baddawo bw'alirokoka Bobi Wine agenda babulira amazima nti abadde afuna ssente within and without the country. Kati akola accountability bali basigala bakyamwesiga ne 226 bamwongere ssente singa akkiriza nti bamuwangudde tajja kuddamu kufuna ssente. Kati akola accountability tibannange ayagala kufiira ku mulimu nga Balubu nze nawangudde eri asigale nga funders bakyakola ki bakyateekako omusajja bamubbira ddala agenze ne mu kkooti akaluke akimanyidde ddala Bobi Wine nti yali tasobola kuwangula Mwai Museveni Kabaale Bunyoro Tooro Ankole Teso Kalamojja Sebeyi Gulu Lira yali akimanyi amaanyi ge gamuli wano nga kimwetaagisa emyaka emirala 10 okujjanga bwe yazze n'akibuguutanira ate bw'akibuguutanira n'ajjamu babasajja mivule abalina obwongo abanaamuchalenjinga n'ayagala akozesa embizi miyaayu mpisi otegera nga ezitasobola kumwanukula kyekyamusudde.